14 liters plus no mutaka SP productions in Uganda na chi ulira vibe gwe chigenda kutaka taka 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 ta tulima twalega mindset mifilm movie makers bibale sakatandika baba ISP Uganda kana tukakolede na kaiba na chi waite emyaka nga jetolodde tuyingira ekibuga kyere bali abamalala b'enguudo laba enguudo namuzeyi wagabeera jinje yagenda kukolidde mu ggwanga eryo tuba tumunole entebe yanga mutabani katonda abeera kumpi n'amerika era twavuka zaako erinnya tumuyita the americans zeikombe jinja otukutumiddeko yeyita the americans yanga mwana wange eriteri nfuufu olaba enakayi basajja bakola kolansi neera enfuufu ekuyitamu obanaffe tugambe tuli kumpi ne sitaani katunda kumanerenda akuŋŋanya ssente akuŋŋanya ssente akuŋŋanya ssente akuŋŋanya ssente akuŋŋanya ssente bwe yakuŋŋanya ati waliwo emmotoka ezamwetoolola n'aba booda bano ebagobye e Kampala baba bano bayingira owa ekiki galaba oluguudo embwejja kati bano abaali bakola enguudo kagamba bagambe beegasse n'aba booda sobo ne baggalawo musajja ato abadde agenda mu kibuga ne bamukwasa eridde eddemu ne bamukwasa eridde eddemu ku mwalo uli kataayiriza eno mu kifuufu ne bavaayo tunuulira ISP Uganda ne okayita Ventino n'avaayo Ventino naki naki gwe kaiva era tosente tuteme opulira ee uno kyali tawulira tawulira tuli basuma nawulira ogenda okulengera nga ye Mahesh fulanka yakula o bengazi naki bengazi naki kitokota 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 ulira vibe ISP Uganda ali Amerika yafuna obugatto ne buno obupale bwa kaki yava mu China ayambala oligino nalanga vinti nasanga vinti no aili ne bande bano bakyalire ba Ivani abomunakaiva uwa ya masapegaji sende zo ya galazi kundizi nti haa to take hand loan bubanga wewora this car luachio leta zini moto kazo nane no di bloko ngo zo kwewora tekwe no tesele takisa tuse kupa kunzi ba ninze impossible techi soboka impossible zete bazi ba only hand loans ngaba mugabibanya ngaba mukubira Mahi Finance Corporation nkulembera Mahi Finance Corporation kuba bili etano mpola 20% is a business 20% 12% agenda okuzimba 12 ku 10 5% boba mulwadde nabana school fees 5% kati nkuole kuki mzee nkuole oyagala zaacho genda kukola katale kusubula nsenene kugula matalaga kwata nsenene teromi kovetindo fetuli na